Tukwebaza nnyo okuba ng'okyatambula naffe fa okumeeza program gy'olaba faayo ze tugoberedde ze z'abo abalina obulumi kw'ebyo ebibatuuseeko mu kiseera eky'omuggalo naddala ku nsonga za kafyu. Katwongere okugoberera ensonga zino. Our number plate, they are knocking in the bumper, they are in front, so we little bit the close, and they are arresting, I don't know, and they are saying you come and GPS. That is not the right way. Kwankati boda boda irimu banga, tina buchi, bukule embeze, buli ajia agama ze mukule embeze, uri abulonji, kati tetuinana, tusobola kudukira kutusa nsonga za frugamenti wanu. Wafetu ngatufunye obuzibu owulirizibwe boda boda bakutwalanga mmenyi wa mateeka songa tutuli amenyi mateeka tuli bana Uganda abalungi abalina families naffe abakeero okunonyeza abantu baffe ekyokola ki ekyokulya so tusaba naffe tuwulirizibwe singa omusirikale abakutte omunyonyole munyonyonyo mugabe banange oba mpa kola bwana oba newe wati niyo budde bunkute nange bampulize ngowe moroka wasobola okwogera kubange moroka bazo bazigamba sawa satu nezitambula ne kusawa wetano mukaga embozi ya kayondo teyawukana nnyona ya Bosco Bukenya. Bukenya muvuzi wa boda boda ku Nkuluma Road mu Kampala. Bukenya agamba nti abonyebonye n'abasirikale ba poliisi n'okusingira ddala ab'okusaawa ya Queen ku luguudo lw'Entebbe. Bukenya agamba nti bawuliriza nnyo omukulembeze w'eggwanga naye kyewuunyisa nti abasirikale ate tebaagala kugoberera biragiro pulezidenti byawa. Buzibu bw'ensinga okufuna e Kampala eno buzibu bumu. Omulimu ogwange nkola mulimu gwa boda boda ndi dereva tubyanza ate wa stage yonna kye kimu. Kati obuzibu bw'ensinga osanga e Kampala eno buzibu bumu abasirikale aba traffic batuyisa bubi naddala ku Ntebe Road kuba bakukwata Ntebe Road ku Queen's Way awo wenyini awo nga wakava ku oba yeshero ngode ekibuya awo wenyini nyini nga wakava ku shereyo awo ku Queen's Way awali ngesawa ya Queen wakube naku zino yavaawo batuyisa bubi akukwata n'omunyonyola n'omugamba afande nagondera etteeka lya muzeeyi nze mugondera nnyo kuba yanfuga. Bukenya agamba nti ne bw'obeera olina ekisaanyizo kimu kyokka ky'otalina okugeza nga third party ng'eweddeko nti ne bw'oweegayirira omusirikale obeera omala biseera okutuusa ng'omuwadde ensimbi. Bangamba number plate eyo njagala ku ttaka yali enyuma we yali n'enjijjawo engamba kangiteeke wansi omusirikale akwata n'omugamba byonna nagonda n'akusaba omusolo omugamba afande mubutuufu ogwo gwe sinagusaako n'akava mu loko dawuni ne naawe embeera ogiraba kasita ebisinga ngunzi leka ngende n'agaana omugamba afande ninamu ebiri n'ogyekula gye waakakola n'atakuwuliriza wallahi n'alinyisa pikiyo kabangali paka ku CPS. Ekintu ekyo kituyisa bubi nnyo ngaffe. Bukenya agamba nti pikipiki yo bagikwata ne bagiteeka kabangali ya poliisi ne bagitwala ku kitabo kya poliisi nti ate abasirikale bamala kusaba mitwalo etaano nga bagamba nti za breakdown eyatutte pikipiki eyo ku poliisi wadde nga ne mu kugitwala nti oba wakirabidde ddala nga bagitadde kabangali ya poliisi. Abasirikale nti oluvannyuma basaba emitwalo 10 ez'okuta pikipiki eyo ekuddizibwe odde mwokole kuba otuuka ku CPS bakukuba kipapula mitwalo 10, 5 olusinga teziriiwo kapicu kali muloni n'osanga obuzibu ng'obwo. So basirikale mutegere ekintu kino oli munna Uganda ndi munna Uganda muno mutuwe ku ddembe mu nsi yaffe tulemenga kudaagira muno kubanze kinnuma nnyo omusirikale ng'oli munna Uganda munna Uganda okunkwala n'ompisa bubi enguzi sigiwagira nnyo naye alilisiti waliwo olugero lw'abaganda nti akuba owuwe owumbawumba ku ngalo
Naye tonyigiriza ate nnyo n'oyamusa ku CPS. Omuga mwana wange kyo kitufu osobeza naye nkusonyiye. Nange at least nengula amazzi n'omutima mulungi. Bukenya yannyonnyodde nti abasirikale bonna si babi era mulimu abakola emirimu gyabwe mu ngeri entuufu. Naye nti waliwo abasirikale abeeyisa ng'abacuba nga banoonya nsimbi zokka. Bukenya okufaananako ne Kayondo naye agamba nti ebisago byalina bingi nnyo ng'ebisago ebyo biva ku ebyo ebimutoosiddwako naddala olw'amateeka ga kafyu. Kayondo ye mubuufu obwo yasabye omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Museveni okuyingira mu nsonga z'abavuzi ba bodaboda tekuba abasirikale basussizza okubanyigiriza. So banaye tusaba busabi Pulezidenti atuyambe abakulu ona mukulu okyolo buye ku basirikale bo ne bayisa bubi aba bodaboda mu kafyu batuyisa bubi nnyo tunyanga ababbi tunyanga abatali bavuzi ba bodaboda. Bodaboda gwinza ogamba oba si mulimu oba ffe tetuli bannayuganda abali mu nsi yaabwe naye abasajja batuyisa bubi basajja batukuba batugoba ng'abagoba ababbi so nga tebakkirize nakwenyonnyolako nti oba munnange oba ŋŋenda budde bwe buti oba budde bunkutte ndi bwenti ne bwenti. So tusaba Pulezidenti atuyambe atugirewo kafyu kafyu naye kafyu atubonyaabonyeza abasajja batukuba batulyako ssente ekitaliiko yadde nakulaga nti oba osasudde mu bbanka tiwomu naye onasula mu bbanka zinaayamba n'ogera mu ddwaliro n'ofuna eddagala. Kayondo ye yakkaatiriza nti bw'abeera aweereddwa omukisa asobola bulungi okulondobamu abasirikale abaamulyako enguzi n'abaloopa ne bakangavvulwa. Mukono tandikira ku Festino tambula paka ewantoni kabiziwera ssaawa 12 awo bayiwa buyi basirikale. Uyinza okugamba nti oba tugenda mu lutalo bakwata bukwasi bodaboda woba tolinaamu nga gwogenda mu kkomera. Mukono kireka ate wokireka wotusaba busabi apoliisi y'ekireka ngisaba osiwe ekireka woba ondaba era ng'ompuya tukusaba tuyambe otugire kasiru ku kkubo. Watekawo omusajja ali awo kasiru akwata piki ekireka olukwata nga piki akitwala ku poliisi omusajja gwe tayogera ate akozesa amaanyi mangi abagaana kukuba. Tuyamba buyambi omusajja oyo tetumanyi yavaawa oba musirikale bamuwe yunifoomu. Faayiro kumeeza eprogramu gy'olaba katumulemu katono tujje twongere okugoberera fayiro zino naddala ez'aba bodaboda abalina obulumi ku bodaboda ezize zikwatibwa era nga balumiriza nti waliwo n'abasirikale ababasaba enguzi okubaddiza pikipiki ezo. Katuwummule tujje twongere okugoberera fayiro eno.